bino byonno kubaawo kiddiridde aba LDU mukaaga ababadde bakwata pikipiki ezitambula wamu n'ezibadde ziyimiridde ku mabbali g'ekkubo ne ku stage. Kino kye kijja aba boda boda mu mbeera ne batamira aba LDU nga bawakanya eky'okukwata piki zaabwe ate nga zibadde tezitambula. Embeera eno etwalidde ddala akaseera akawezeeko era kataba n'ebifuba bibabugume wabula gye biggweredde nga ba LDU bapondoose oluvannyuma lwa babodaboda okubasinga obungi. Babodaboda bano bagamba nti abantu bangi bajja mu kibuga Mukono okugula ebintu eby'enjawulo era nga bano bakozesa pikipiki zino okubatwalira ebintu awaka wabula abamu babeera tebalina masimu ekibawo omukisa nabo kubatwalira ebintu byabwe. Museveni atuyamba atuwe mmere. Ne watatuwa mmere. Mubasajja be kulika abajo kufa. Watugira kudugina foka lutalo nyine nyine. Atuyamba atuweleze mmere. Wachi fetera avena mukono wachi raka atuweleza mmere. Koma wachi so na Kampala. Mungono tubate tuyo. Nyate mulimu abantu abavu. Abajo kulite mbele. Ene watu. Take it a sec. Wanga mwaba sizo kuyamba abatexi nti mubayamba mwayamba koleki tuli amvufu abakazi batuduseko bamere twachana chebalia eze zive bugerere no bunga zitugendo sala tugendo sala kawo inakwezi ababoda boda bano bagamba nti abantu bangi bajja mu kibuga Mukono okugula ebintu eby'enjawulo era nga bano bakozesa pikipiki zino okubatwalira ebintu awaka wabula abamu babeera tebalina masimu ekibawo omukisa nabo kubatwalira ebintu byabwe.